إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما تلقنا أمرون جي إلى مجفو قامتون سي الله جل جلاله كم سواسوك ساسرنا ملين به كمبك محمد صلى الله عليه وسلم كمبك وفيه يتجل نوب السلام نتبه إلى أنغطوارون غما الله نار تاسا وكبير مغابو أبسين زكبوكا oba abasinza mukasa, oba abasinza ddungu, oba abasinza ebintu byonna ebitali omutonzi waffe ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Teweerabira ggwe omusiraamu nti ebintu ebyasiŋŋaanibwawo obusiraamu wano ebiyitibwa ebyobuwangwa yeddiini eyaliwo ng'obusiraamu tebunnajja. Waliwo abantu abalowooza nti ebyobuwangwa kintu kiri awo kisobola okugabanibwa omusiraamu n'atali musiraamu. Kwe gamba ng'osobola okubeera obulungi ennyo omusiraamu munnabyabuwangwa, omukatuliki munnabyabuwangwa, omukristaayo munnabyabuwangwa. Kwe gamba n'obeera ng'eri osinza mu kereziya ng'ate bw'osamira, eno nga bw'osinza mu muzikiti nga bw'osamira n'ebifaanaganako bwe bityo. Waliwo abantu abatwala ebintu ebyo obusiraamu bye bwasiŋŋaanawo mu kifaananyi ekifaanaganako bwe kityo. Babitwala nga gwe bayita kyaludda. Abaana abawala ababeera beewoma bafunayo omuntu ajja n'abeera nga buli sayidi ye alina contribution gy'agikolera, bamuyita kyaludda. Yeewomera sayidi eri neyeewomera ne sayidi eno. Sayidi zombi luli azilinako omugabo, oba zombi luli zimulinako omugabo. Waliwo abatwala ebyobuwangwa mu kifaananyi kifaananako bwe kityo. Ye ng'alaba ng'ebintu obusiraamu bye bwasiŋŋaanawo mu ebyo bye baakozesanga abaaliwo obusiraamu nga tebunnajja mu nsinza zaabwe, ye nga si mweteefuteefu kuwulira nti eyo yeddiini bo gye baasinzizangamu mu biseera ebyo, era nga ye bw'ateekeddwa okubita asinze Allah subhanahu wata'ala. Mwana wattu ng'alaba nti ebyo bye baasinzanga byo biyitibwa bya buwangwa, tebirina mutawaana. Abamu bayinza n'okugamba nti Allah subhanahu wata'ala ye yabituwaffe ng'Abaganda tubisinze. Na bwe kityo n'agamba nti nze ndi musiraamu naye ate ne mukasa w'ennyanja naye muwe ekitiibwa. Kasita atuula mu lyato engoma ng'etokota nga batandika okuyimba mukasa w'ennyanja mukasa, nga bayimba nga bayimba nga bayimba okutuusa lwe banaatuuka gye bagenze. Subhanallah. Ya akhi oli musiraamu? Naamu ndi musiraamu. Ate kino kikyokola? Nti ebino bya buwangwa byaffe. Oli musiraamu? Naamu ndi musiraamu. Ate kino kikyokola? Nti ebya buwangwa byaffe. Ebyobuwangwa byaffe ng'Abaganda mukasa yakola ku byennyanja. Mukasa yavunaanyizibwa ku nsonga ezikwatagana ku nnyanja. Nga ddungu bwa yakola ku by'ensiko n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo. Oyo nno munnange abeera teyategeererako ddala kye bayita busiraamu. Yeerabidde nti omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama bwe yajja mu Bawarabu yabasiŋŋaana balina enkola efaananira ddala ng'eno ennyini ennyini gye tulina mu Buganda. Yagibalekerawo n'abagamba nti aa temufaayo musigaze Laata ne Uzza ne Mannaati, agamba sanamu ge mubadde musinza gasigalewo musinzeneeko Allah. Biribyo n'abiyita ebyobuwangwa, Laata ne Uzza ne Mannaati, n'okuziika abaana nga balamu n'okweraguzalaguza okwanukula nti nedda byonna ebibagobako n'abalekera wallahu subhanahu wa ta'ala. Eka sisitimu zonna ezibagobako n'abaleka ku busiraamu bwokka. Naawe munnange bw'otyo bw'oteekeddwa okubeera bw'oba ddala ng'oli musiraamu. Olina okusenguka byonna ebyo okimanye nti eyo ddiini yennyini nnyini erina n'abakulembeze baayo babayita ba kabona.
abo abakulembeze babasamize oba abakola ku busamize abo walimu babasamize babayita bakabona nga naawe ababogwa omusiraamu bwe bayitibwa basseeka ng'abo abakatuliki bwe bayita bafaaza abo bakabona babeera bannaddiini eddiini eyo ey'obushiriku balina n'amasinzizo mugamanyi bulungi ge masabo kigambo masabo kiva mu kusaba ge masinzizo gaabwe gye bagenda ne basinza baalubaale era oyita ku ssabo nga engoma zitokota baalula abalongo bakola bino bakola biri bali mikolo gyabwe kati gwe bw'obeera omusiraamu tosobola kubeera mu ddiini bbiri k'ogamba nti birimbirimu mbikkirizaamu n'obusiraamu bukkirizaamu tolina njawulo n'oli agamba nti mukatuliki omusiraamu tolina njawulo n'oli agamba nti mulokole omusiraamu tolina njawulo n'oli agamba nti muyahudi omusiraamu bisoboka okwatagana okwanukula nti nedda tayibu bwe kibanga tebisobola kukwatagana ate osuubidde otya nti ogenda gatta obushiriku obeere ng'obugatta wamu n'obusiraamu nabwekityo ensonga tugitegeere bulungi barakallahu fiikum tobeera nno mu madiini abiri kubanga bw'onaabeera mu madiini abiri ojja kuba tolina ddiini ojja kuba tolina ddiini allah talina ddiini yonna gy'ayagala okujjako ya busiraamu wala tamuutunna illa wa antum muslimuun inna ddiina inda allahi al isilaamu tawaffani musliman wa alhiquni bissaalihiin waman yabtaghi ghayra al isilaami diinan falan yuqbala min ezo na ayati zirina okubeera nga ziri butereevu naawe mu bulamu obwo nabbi yagamba ti la yadkhulu ljannata illa nafsun muslima teri ayinza kukomba kujjana okujjako omuntu oyo ng'afudde musiraamu wabarakallahu fiikum kakati abalungi abakkiriza omulundi ogwedde twawunzika nga tulabye ekigambo la ilaha illallah ne tulaba enzivuunula entuufu ey'ekigambo kino la ilaha illallah ne tugamba nti la ilaha illallah kitegeeza nti tewali kisinzibwa mu butuufu okujjako allah ne tugamba nti ensobi nnene gy'oba okoze okukivuunula n'ogamba nti tewali kisinzibwa mu biriwo byonna okujjako allah ne tugamba nti oba okoze ensobi ssatu ensobi esooka oba owakanyiza allah n'omubaka we anti allah akiyimirizaawo nti waliwo ebisinzibwa ebitali allah naye ebintu ebisinzibwa mu bukyamu nga ayati bwe nazikuwa allah ng'ayimirizaawo nti waliwo ebisinzibwa ebitali ye naye bisinzibwa mu bukyamu tebigwanidde bisinzibwa mu bulyazaamaanya bisinzibwa mu bukafiiri n'omubaka n'agamba ekintu kye kimu nga ahadithi bwe nazikuwa omulundi oguwedde n'abakkiriza bonna bakyegattako nti waliwo ebisinzibwa ebitali allah waliwo n'ababisinza nabwekityo bw'ogamba nti aa tewali kisinzibwa mu biriwo byonna okujjako allah owakanyiza allah n'omubaka n'abakkiriza ekyokubiri oba otegeeza nti ebyo byonna ebisinzibwa biyitibwa allah anti waliwo asinza lubaale waliwo asinza yesu waliwo asinza bishaka waliwo asinza ebigala ebiri wansi w'ebitanda waliwo asinza entanga era ebetera mu mulyango waliwo agenda n'asaba abafu ate ogambye nti tewali kisinzibwa mu biriwo byonna okujjako allah ekitegeeza entanga eyo ye allah ogwo omuti abagusinza ye allah ejjinja ye allah lubaale ye allah anti tewali kisinzibwa mu biriwo byonna okujjako allah olabye ensobi ennene gy'oguddemu eba nsobi nnene akhil karimu gy'oba oguddemu tuvuunula tutya tewali kisinzibwa mu butuufu okujjako allah ekigambo mu butuufu ne kijjamu ebyo ebisinzibwa mu bukyamu ate nga kibiyimirizaawo nti weebiri weebiri n'ebisinzibwa mu bukyamu ekisinzibwa mu butuufu yaliwa ye allah subhanahu wataala yekka era mu ngeri y'emu ne tulaba mu nsobi omuntu z'abeera akoze tugambye esooka kwe kubeera nga awakanyiza allah n'omubaka we ekyokubiri kwe kubeera nti nno maatha akutte buli kintu kyonna ekisinzibwa n'akiyita allah buli kintu kyonna ekisinzibwa akiyise allah ensobi ey'okusatu abantu bonna ababalangiriddeko nti basiraamu anti tewali kisinzibwa mu biriwo byonna okujjako allah kale bwekibeera nga tewali kisinzibwa mu biriwo byonna okujjako allah ate nga tulaba abantu bonna basinza ate nga tewali kisinzibwa mu biriwo byonna okujjako allah kiba kitegeeza nti abantu abo bonna basiraamu kubanga tewali kiraa kyonna kibasinza okujjako allah ate nga buli yenna asinza allah abeera mu kisiraamu omukkiriza agenda okuyingira ejjana olabye nti oba oli mu nsobi nnene
na bwe kituvunula ogambe nti wali kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah yenzivunula entuufu. Tayib, olwaleero abalungi abakkiriza tugenda kulaba ku nsonga nga nkulu ddala omukkiriza ajyetaaga nnyo ku kigambo kino la ilaha illallah. Nsonga ki? Abaffe bwe twamala okubeera nga ffe abasiraamu tulangiridde nti tewali kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah subhanahu wa ta'ala. Ne twawukana ku bannaffe bwe twava ffenne emabega nga bwe tugamba nti Allah ye mutonzi, nga nabo bagamba nti yes sadaqtum, Allah ye mutonzi, Allah ye mufuzi nti ye Allah ye mufuzi, Allah yakyusa kyusa embeera nti ye Allah yakyusa kyusa embeera. Bwe twatuuka mu kusinza bo ne basinza ebitali Allah, ne bagamba nti Yesu ye mukama, ne bagamba nti Yesu amala, biikira maali ya nnyabo, ne bagenda namugongo ne basinza Kizito omuto Kalooli Lwanga, ne basinza Yuda Taddeo, ne basinza Bishaka, aba ne basinza Ngobya, aba ne basinza Emisambwa, abalala ne basinza abali mu ntaana, abalala ne basinza ebintu ebiri wansi w'ebitanda, abalala babitambula nabyo mu mane paasi yirizi ziri omwo. Subhanallah, awo abantu bwe bayawukanira bano ne bagamba nti wali kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah, ne bafuuka abasiraamu. Abalala wadde bakkiriza nti Allah ye mutonzi, Allah ye mufuzi, Allah yakyusa kyusa embeera, ne basigala nga basinza ebitali Allah, ne kibeera ng'ekyo tebaafuna mugaso n'akatono mu kigambo kye bakkiriza nti Allah ye mutonzi, Allah ye mufuzi, Allah yakyusa kyusa embeera. Kubanga omugaso guli ludda wa? Omugaso guli mu kugamba nti aa, bw'aba ye mutonzi, bw'aba ye mufuzi, bw'aba yakyusa kyusa embeera, idhan yeeka ateekeddwa okusinzibwa. Naye nedda wadde babikkiriza nti yeeka abikola, ate batuuka practically balaga nti waliwo n'ebirala ebirina obuyinza ku bulamu bwabwe, ne babeera nga babikwasa rights ezeyawulidde oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala iyadhan billah. Na bwe kityo tugenda ku nsonga enkulu ennyo omusiraamu yenna yeetaaga okutegeera obulungi. Nsonga ki? Abaffe b'abasiraamu bwe balangiridde nti la ilaha illallah, tewali kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah, ne babeera nga bafuuse abasiraamu. Abaffe kiki ekibafudde abasiraamu? Eddoboozi lino lye boogedde lye libafudde abasiraamu, oba amakulu g'eddoboozi eryo ge gabafudde abasiraamu? Teeka ebirowoozo kati ensonga gye ndiko oba guno omusomo gwaffe tumaze okukwata ekkubo eryaffe ery'abasiraamu. Tugambye nti la ilaha illallah, twazze ne bannaffe abasiraamu n'abatali basiraamu ffenna nga tujja twogera nti aa, Allah ye mutonzi, Allah ye mufuzi, nga tuli mu kkubo limu. Bwe twatuuse mu kusinza ne basinza ebitali Allah, ffe ne tusinza Allah, ne tubeera nga tukutte ekkubo lyaffe nabo nga bakutte ekkubo eryabwe. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idhni faminhum shaqiyyun wa sa'id. Bakutte ekkubo eryabwe ery'okuzikirira, n'abasiraamu ne bakwata ekkubo eryabwe ery'obulungamo. Kakati ku kkubo lino ery'obulungamo abasiraamu lye bakutte. Abaffe kituufu buli muntu eyayogera ekigambo la ilaha illallah ekkubo eryo yalikwata? Oba waliwo abaagamba nti la ilaha illallah eddoboozi lyabwe ne likwata ekkubo ly'abasiraamu, reality yaabwe n'obulamu bwabwe n'omutima gwabwe ne gugenda n'abali abalala? Abaffe buli yenna eyatula ekigambo la ilaha illallah yafuuka musiraamu? Oba waliwo abantu abakyogera ne basigala nga si basiraamu? Oba waliwo abantu abakisibya ku nnimi naye nga si basiraamu? Guno omusomo mukulu nnyo, guwulirize. Ebintu bino bikulu nnyo, bitawaanya nnyo abamu ku baddu b'oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Songa y'ensonga omusiraamu gy'ateekeddwa okusinga okutegeera mu ddiini ye. Kyekinyusi ky'akiida, kyekinyusi kya akiida, kyekikuyambako okwekuumira mu busiraamu n'obeera nga tosobola kuwandagala n'ofuulukayo n'ogwa mu bukaafiiri. Abaffe tukimanye abalungi abakkiriza nti nno si ddoboozi lya kigambo la ilaha illallah lyokka lye litufuula abasiraamu, era eddoboozi eryereere terifuula muntu musiraamu. Eddoboozi lirina okutambulira wamu n'amakulu g'ekigambo ekyo. Kyentegeeza wano, olulimi luteekeddwa okwatula.
kubanga bwe lugaana okwatula tosobola kubeera musiraamu. Kyokka okwatula kw'olulimi singa tekutambulira wamu n'okwatula kw'omutima era osigala tuli musiraamu. Nabwekityo mu bufunze omusomo kugamba ti ddoboozi lya la ilaha illallah, ddoboozi lya la ilaha illallah lye lyatufuula abasiraamu, oba makulu ga kigambo la ilaha illallah ge gatufuula abasiraamu. Awo gwe mulamwa gwe tuliko olwaleero ng'omusiraamu agwanira agutegeere bulungi. Tugambye nti nno biteekeddwa kubeera bibiri. Omuntu ateekeddwa okugamba nti la ilaha illallah alyoka abeera omusiraamu. Kyokka asobola okugamba nti la ilaha illallah n'asigala nga tafuuse musiraamu, n'asigala nga tafuuse musiraamu, obusiraamu nga tabuyingidde. Awamu n'ekyo ng'ekigambo akyogedde, obuzibu buvudde ludda wa? Singa akoma ku kigambo kyokka omutima gwe ne gubeera nga tegwatudde, olulimi lwokka ne lwogera ng'omutima tegwatudde. Kantandike ku kisoose. Tugambye nti omuntu asobola kubeera musiraamu okuggyako nga yatudde nti la ilaha illallah. Kino nno muganda wange omusiraamu ow'ekitiibwa, tekiriiko mpawa wakati w'abamanyi b'obusiraamu. Ajima al ulama, ba ulama bakyegattako nti tewali muntu yenna asobola kufuuka musiraamu okuggyako nga yatudde ekigambo la ilaha illallah. Kino kitegeka ebirowoozo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah mu kitabo kye ekyekitiibwa ekyakiida ekimanyiddwa obulungi ekiyitibwa al imaanu al awsat, kye Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaleeta ijima ya ba ulama amanyi bakyegattako nti omuntu yenna agaana okwogera ekigambo la ilaha illallah okubeera ng'akyatula mu butongole ayingire mu busiraamu, omuntu oyo aba si musiraamu, omutima gwe ne bwe gubeera nga gukkiririza mu busiraamu okuggyako nga tali mu abo basobola kukyogera, okuggyako nga tali mu abo basobola kukyogera. Ngaani? Nga kasiru. Ngaani ng'omuntu ayinza okwagala okuyingira mu busiraamu naye nga singa akyatula abantu ne bakiwulira kisobola omuviiramu obulabe obw'amaanyi? Nakkiriza Allahu subhanahu wa ta'ala n'akyeyogerera wabbali ye nga ye khalas, uyu musiraamu ayingidde mu busiraamu. Amma omuntu alina obusobozi bulungi obukyogera nga tewali kimugaana kukyogera, ateekeddwa okwatula fayushhidu nnaasa, n'abeera ng'akakasa abantu nti ye ayingidde mu busiraamu. Olwo abasiraamu ne bakkatibwako okumuteekako hukuku ez'abasiraamu, bagati muganda waffe ayingidde mu busiraamu. Omuntu ayinza okwebuuza nti ebintu bino bigasizaawa? Buli kintu ky'owulira nga kisomesebwa nga kisimbibwako amannyo kiba n'omugaso munene. Abaffe gwe ng'omukkiriza towulira abantu bulijjo nga bagamba nti nze eddiini yokka gye mmanyi entuufu ddiini y'abasiraamu, eddiini yokka yokka nze gye mmanyi nti ntuufu ddiini y'abasiraamu. Wallahi ebyo muwulira abantu nga babyogera, si musiraamu naye agamba nti nze eddiini yokka gye mmanyi entuufu ddiini y'abasiraamu, ebyo babyogera. Abaffe omuntu oyo mu mutima gwe owulidde ekigambo ky'alina, mu mutima agamba nti eddiini yokka gy'amanyi entuufu ddiini y'abasiraamu, subhanallah, kitegeeza nti obulamu bwe bwakkiriza nti obusiraamu ye ddiini entuufu. Kimufudde musiraamu? Okwanukula nti nedda tekimufuula musiraamu. Lwaki? Ateekeddwa okukola al inqiyad, ateekeddwa okwewaayo eri eddiini eyo n'alangirira n'agiyingira. Amma okukkiriza n'agaano giyingira, obwo obukkiriza tebuba na mugaso era tekimufuula musiraamu, era tekimufuula musiraamu, era talina njawulo na Firauna. Enjawulo gy'alina nti ye Firauna yeefuula atakitegeera oba yeefuula atalaba nti obusiraamu yeddiini entuufu. Ono ye bw'akiwulidde mu mutima akyatudde. Firauna yakiraba mu mutima nti obusiraamu yeddiini entuufu ne yeefuula atakikkiriza oba atakiraba nti obusiraamu yeddiini entuufu. Allah n'amuswaza n'akitugamba
Allah gantu wajahadu biha wastayqanatuha anfusuhum dhuluman wa uluwa. Nibachi wakanya aljuhudi kubira kuwakanya nengo mazo kutegere nsonga. Kibaito kalambira. Nibakalambira. Nenge emitima jawe mitere nkevu jimalide dalo kakasa nti dala dala Musa byayo gera bya mazima wastayqanatha anfusuhum dhuluman wa uluwa echo ngabaki kozo bubulya zamanya nokwekoza olabi Allah watu gamet nabo bakiriza mitima jabo ito busilame dini ntofu nirwachi olokwekoza bagana okwatula nibagana okwadimitinga nibakalambala nibasigalanga baragati obusilamu sidini ntofu kati ono akalambidde nono atakalambidde bonna balina ekibagatta kyekiriwa mu mutima bagamba nti obusiraamu yeddiini entuufu ono ye olw'obuteekuza n'abeera ng'akyogedde kyobusiraamu nze ndaba yeddiini entuufu naye munnange mu kifamiri yaffe temuli basiraamu ntya okuyingira mu busiraamu okubeera nti nno famire yange nze musiraamu yekka aliyo oba bajja kungoba ku mulimu w'ensiraamu kamukyala ayinza okugenda oba omwami ayinza okungoba n'embeera endala ezifaanaganako bwebiti oba taata ayinza okunneegaana bayinza okungoba mu kika n'ebirala bingi abamu beekwasa ensonga endala nyingi n'ali siraamu se naye okwebikirira n'ali siraamu se naye okutayirirwa n'ali siraamu se naye bino naye biri khalas ogerukakana ng'amiridde ku bukaafu n'asigala okwo n'afiira okwo abange ab'ebitiibwa bakkiriza omuntu ono mu mutima kkiriza nti obusiraamu eddiini entuufu okwanukula ati ye kimufudde obusiraamu nedda tekimufudde musiraamu lwaki alina okukola inkiyad alina okukwata step ekyo kyakkiriza nti bwe kiti bwe kiri n'akyolekera gwe tolaba omuntu okubeera mu dippi naga ti movement zeeraba kyekibiina ekirungi zeedaba nga movement kyekibiina ekituufu n'atasala ddiiro kulangira nti kati yafuuse wa NRM asigala wa DP asigala wa DP okutuusa ng'alangiridde nti wa NRM khalas ne bamuwa kaadi ya NRM olunaatuuka ayingira mu bannannyini NRM kasitaga ati NRM dabe esinga DP yaffe NRM dabe esinga DP yaffe oba DPS nga NRM ni natakola kyonna kyaba akoze okurosinga okuva ku saidi yawulidde nti nno ye saidi yatakkirizaamu nadda ku saidi yawulya nti gyakkiririzaamu omuntu oyo asigala abaliwa eri asigala abaliwa eri na bino nno bwe bito bifaanana olina okulangirira nti kati nsiramuse ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah n'olyokobera ng'oganyuddwa ekyo ekikuli mu mutima n'olyokobera ng'oyingidde mu basiraamu ekyo kimu ekitundu ekyokubiri ku pointi eno abaffe ekitegeeza buli yenna agamba nti la ilaha illallah oyo ye biwedde awangudde amaze okwanukula nti nedda nedda kyebayita obusiraamu bulimu miteeko ebiri omuteeko ogusooka waliwo gwe bayita muslim hukuma muteeko ogwokubiri waliwo gwe bayita muslim haqqa waliwo omusiraamu mu nnamula ez'obusiraamu ez'okungulu ate waliwo gwe bayita omusiraamu nga ddala musiraamu nga bwe yeeyita omusiraamu n'abasiraamu nga bwe bamuyita omusiraamu nga ddala ddala ne Allah muyita musiraamu oyo gwe bayita muslim haqqa kati omuntu yenna kasita agamba nti la ilaha illallah la ilaha illallah munnamula y'obusiraamu tugamba nti hatha muslim hukuma oyo musiraamu era ffe abasiraamu tumutwala nti musiraamu ddala byayogedde byebyo wabula waliwo ekirala ekyegattibwako awo kyekiriwa nti ebbanga lyamala ng'omuntu ono talinaayo kintu kyonna kye yaakoze kimenyawo kigambo ekyo kyayogedde amakulu g'ekigambo ekyo gaayogedde tumutwala nti musiraamu ddala naye singa wabaawo ekintu kyonna
kyakola ekimenyawo obusiraamu mu maaso ga Allah tabeera musiraamu. Nkikuddira mu maaso ga Allah tabeera musiraamu. Ate ffe gye tuli ng'abantu abatannategeera ekintu ekyo omuntu kyakola ekimenyawo obusiraamu bwe abeera musiraamu. So nga ebibalibwa oba ebigasa byebiri ebiri ewa Allah subhanahu wa ta'ala, byebiri ebiri ewa Allah subhanahu wa ta'ala, so si ffe abantu, kuwaffe abantu tetulina jjana, tetulina muliro. Na bwe kityo Allah gw'ayita omusiraamu ye musiraamu ddala. Allah gw'atayita musiraamu ffe ne bwe tuyita omusiraamu tabeera musiraamu. Wabula okumanya kwaffe ffe abantu kutono. Omuntu singa agamba nti la ilaha illallah, bannange nsiraamu se, hii bannange linnya lye baddeba kuyitaani tugundi kati yesazeo okubeera ani nti ze Muhammadi masha Allah, muganda waffe asiraamu se bannange, muganda waffe asiraamu se, tukuyita musirimu hukuma. Singa obeera ddala ddala ng'ekikuleese kusiraamukira Allah subhanahu wa ta'ala, oli musirimu haqqa. Eri gye tuli n'eri Allah subhanahu wa ta'ala. Singa obeera ng'ekikuleese waliyo omuwala gw'oyagala okuwasa, omuwala yagambye nti abada kikafuuwe sola kufumbirwa okuggyako ng'osiramuse, sola kufumbirwa okuggyako ng'osiramuse, olina kumala kusiramuka. Nagati ekyo bwe kitu bwe kiri nti kati nkola ntya nti awo ogenda kujjuma n'ogenda wali ewa imaamu, imaamu n'akutuuza shahada, masha Allah, n'obeera nga bitegerekese bulungi nti oli musiraamu. Ekyo kyokka nti khalasi zijja kujja ng'ajja bulungi nnyo. Kwogera bwogezi nti kwogera bwogezi kigambo ekyo. Ah, ng'ayingira mu masjidi ng'agamba la ilaha illallah. Yesu we ng'asigaddewo mu mutima, biikira Maria nga waali mu mutima, Yuda taddewo nga waali mu mutima, tayina kyakkirizaamu mu busiraamu, wabula alangiridde ekintu ekyo n'olulimi ng'omutima gugamba kirala. Ffe bw'amala okulangirira ekintu ekyo, Allah n'amugerera naafe oluvannyuma lw'essaawa emu, tukola tutya? Tubuusabuusa, tukkiriza bugamba nti aa, tetumusaalira, tetumuziika, tomanya, togira. Nedda, tugamba ni muganda waffe masha Allah, bane muganda waffe abadde yaakasiraamu kayuyu, buli muntu najja jeneza n'ebeera nnene, netumusaalira, netumukola, netumutwala, netumuziika mu limbo z'abasiraamu. Lwaki? Ffe tuli bantu. Okumanya kwaffe kuguma kw'ekyo kyatugambye ti la ilaha illallah, asiraamu se ayingidde mu busiraamu. Irimu yaffe tesukka waawo. Newa Allah tesukka waawo kwanukulantula. Allah amanyi bulungi nnyo embadde mu mutima nti ono tannabeerako musiraamu, tannayagala ku busiraamu, tannabukkirizaako busiraamu. N'olwekyo mu maaso ga Allah aba afudde alimu abo batali basiraamu, era nga talina haqqi yonna mu hukuku za busiraamu gy'agenda kufuna okubiri wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Lajjana la bal ma'waahu nnar. Na bwe kityo nekitegeeza nti omuntu yenna bw'abanga ayingira mu busiraamu ateekeddwa okuyingira mu busiraamu, oyogera kwa buyingira, tugenda kwogera ni ku bano ababulimu olwedde. Bw'aba ayingira mu busiraamu, obusiraamu obumugasa okubeera nti afuuse omusiraamu, ayina okuyingira n'enniya y'okusiramukira Allah subhanahu wa ta'ala, n'alyoka afuuka omusiraamu mu maaso ga Allah. Wabula ffe abantu eby'enniya tetubimanyi. Kasagamba nti la ilaha illallah, ffe natugamba nti oyo musiraamu. Naye yategeezebwa nti obusiraamu obugenda okumufuula omusiraamu bwe busiraamu obwo bwennyini nnyini obw'okuyingira ng'asiramukidde ow'ekitiibwa Allah, ng'amenyawo byonna ebisinzibwa ebitali Allah, ng'alangirira nti Allahu subhanahu wa ta'ala ye yekka asinzibwa mu butuufu, oyo musiraamu. Njogedde ku ono ayingira obuyingizi mu busiraamu. Kasita ayingira na bigendererwa birala ng'obusiraamu tebuli ku ajenda ye, tebumuli mu mutima, tasazeewo n'omutima gwe nti kati kanfuuka omusiraamu, nsiramukira ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala, ndekeraawo kumugattako ekintu kyonna, oyo tabeera musiraamu mu maaso ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Ekyokubiri, singa ayolesa ekintu kyonna mu ebyo tubadde tutamanyi, najja bw'atuuse mu busiraamu tugenda okumwekanga nga abadde bulijjo alina essabo, bulijjo abadde alina ebigali wansi w'ebitanda, nga tumugamba nti muganda wange nti tewasiramuse, tyannasiramuse, oba wasiramuse munnange nti anti obusiraamu tebukwatagana na bigali biri wansi wa bitanda, bigali by'abalongo.
kibayita okusiramuka kubera kumenya byonna ebisinzibwa ebitali Allah subhanahu wa ta'ala omutima gwonna n'oguzeeri Allah subhanahu wa ta'ala yekka ibada zonna ziwa za Allah subhanahu wa ta'ala yekka kasito osinza ebitali Allah tuwabira busiramu munnange bijeyo obisuule wali obusiramu obere nga bugira nti siyinza kukola ekyo tuyinza kukola ekyo nti ye munnange tuyinza kubeera musiraamu n'atusonyiwa bw'ofiira ku mbeera eyo teri kusaalira teri kunaaza teri kuzika mulimbo z'abasiraamu tolina haki min hukuki z'abasiraamu tolina haki min hukuki lmusilimin tolina rait yonna mu raits ezeyawulidde abasiraamu gy'ogenda kufuna muffe waaki anti kati Allah atulazeeko omuntu ono kyetubadde tutamanyi bwaki tulaga tuteekeddwa okubeera nga tumuteekako ennamula eyo yennyini nnyini eyaabo abeebagala ekintu ekifaanaganako bwe kityo Allah takitulaze ffe tumusigaza kungulu nti muganda waffe muganda waffe tusobola bulungi nnyo n'okumusaalira bulungi nnyo ye Allah ng'akimanyi nti oyo nno gwe basaalira nti mukyale yalina essabo oyo nno gwe basaalira nti mumane paaso omwo timujjuddemu obwoya bwa kamunye oyo nno gwe basaalira nti bino nabiri Allah akimanyi Allah atuvunaana okwanukula nedda tatuvunaana dirwa tatuvunaana bwe tuba tetulina kumanya kwonna tetulina kumanya fe yatugambye musiraamu afiirudde ku ekyo atugambye titulabawo kyonna kikimenyawo naye nga maaso ga Allah subhanahu wataala ambala nti musiraamu kwanukula ntila tambala nti musiraamu lwaki kubanga omuntu abeera musiraamu obusiraamu obubalibwa mu maaso ga Allah so nga obusiraamu obubalibwa mu maaso ga Allah bwe busiraamu obw'omugaso so so obusiraamu obw'abantu okuyita nti wali wa musiraamu ku dduuka musiraamu jangu swaba boda yino n'ebifaanaganako bwe biti obusibu ebusiraamu obukugasa mu maaso ga Allah ebyo bya mugaso nnyo okuyita nti wali wa musiraamu ku dduuka swaba wuji musiraamu na biki ebifaanako ebyo bya mugaso nnyo singa obeera nga ddala ddala obiri ne mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala bw'obeera nga ddala ddala ne Allah akubalira mu basiraamu Allah waba akubalira mu basiraamu abantu ne bakuyita atali musiraamu oli musiraamu Allah waba takubala nti oli musiraamu abantu ne bakuyita omusiraamu tobeera musiraamu na bwe kityo fuba otegeera obusiraamu obukkirizibwa eri Allah bw'oba owangaalirako osobole okubeera nga owona oyo omuntu mumaze tukonye kuyo ayingira mu busiraamu kakati waluwa ate bo abakolidde mu busiraamu zokubaya kwa yezali bo musiraamu agenze okwetegereza nga musiraamu ayogera ekigambo la ilaha illallah abaffe omuntu oyo asobola okuwangaala nga musiraamu era asobola okuwangaala nga si musiraamu awamu n'ekyo nga talangirirako nti avudde mu busiraamu okwanukula nnamu asobola bulungi nnyo okuwangaala nga si musiraamu nga tanangirirangako atoba nga talina na ssuubi lya kulangirira mu maaso nti nno ye avudde mu busiraamu naye nga si musiraamu ennabenga evudde luddawa mwana ttunga evudde kantu kalabikanga akatono nnyo mu maaso g'abantu naye nga kanene nnyo mu maaso ga Allah subhanahu wataala kalabikanga akatono nnyo mu maaso g'abategeera ddiini naye nga kanene nnyo mu maaso g'abo abategeera eddiini ey'obusiraamu ke kaliwa kwe kubeera ng'alina ekigambo la ilaha illallah akyogera ku lulimi ne mwana wattu nga tamanyi talina makulu ga kigambo ekyo ng'obulamu bwe bwonna buli kyennyume kya kigambo ekyo obulamu bwe bwonna buli kyennyume kya kigambo ekyo ekigambo ekyo akirinako ddoboozi lyokka naye ng'amakulu gaakyo mwana wattu nga tagalina mulamu bwe era ng'ekyo kimufudde atali musiraamu uliriza bulungi ayati zino nga sinnazigendako kansooke nkunyonyola ekizikwatako zisobola okwanguyira nga nzikuyitiddemu mu ngeri ya sipiidi tukimanye ffenna ng'abasiraamu nti waliyo omuteeko omuteeko ogwo abasiraamu bonna bagumanyi gulina n'essuula nnamba mu Qur'ani omuteeko ogwo gw'abantu abawangaala n'abasiraamu boogera ebigambo ebyogerwa abasiraamu bakola n'ebikolwa ebikolebwa abasiraamu so nga abasiraamu bonna baabeegattako nti abantu abo si basiraamu era ne babeegattako nti abantu abo be bagenda okusinga okubonerezebwa mu maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wataala ku ntobo ya jahannamu abantu abo be bayitibwa abannanfuusi Allah yagamba nti innal munafiqiina mazima bannanfuusi fi ddariki
fi darki al asfali minan nar abannafusi bali kuntobo kumuko ogusemba owansi mu biwonko by'omuliro jahannam gwe muliro ogusinga ddala okubeera omukwafu gwe muliro ogusinga okubeera ogulumya gwe muliro ogusingako adhabu ezasukka okubeera ennunge gwe muliro ogw'abannanfuusi ffenna gwe twegattako nti abantu abo beyita basiraamu abantu abo bawangala n'abasiraamu abantu abo boogera ebigambo by'abasiraamu nga la ilaha illallah nga bisimillah nga salaamu alaikum nga inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nga la hawla wala quwwata illa billah ebigambo babyogera ffenna twabyegattako omumanyi n'atali mumanyi agamba nti omunnanfuusi yawangalira mu basiraamu nga yeeyita musiraamu naye nga takkiriza bya basiraamu abaffe omuntu ayogera ekigambo la ilaha illallah okwanukula ti naamu ffenna abasiraamu tukigattako nti ayogera ekigambo la ilaha illallah ate oba bwabaawo atakikkaanyaako ye allah bw'atyo bw'atugamba allah yagamba ti wa minan nas naye mu bantu allah yali ayogera ku muteeko gw'abannanfuusi yasooka n'ayogera ku bakkiriza ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ناجد ما سوتو يا جماعه اولئك ابونو على هدى ببركه كبرهم من ربهم وافر الله واولئك هم المفلحون ابونا باباكو ناجدكم تيكو غوكوبيري غويغوابو اباغانو كسلامكا ني باتاكوينيا كوينيا ني بوليس انتي بوسي واسلام ابو الله يبوغيركم ايات 2 زوكا بيغامت ان الذين كفروا سواء عليهم اانذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى بصارهم غشاوه ولهم عذاب عظيم وغمتكو غوكبي سنواتي سيو تالي بسلام بونا لا وبلن الطائفه تشبينجا مبيبينجا بيا باتالي بسلام ابافنوا اوبكاكفو نيبامانيانتي بونو بولونغامو nibagambibwako nibagana nibakkanyana ngobulunga mbubajjidde wa illa mulimubo ngabbobo obatiisa batya nibayingira mu busiraamu mwebali nabwe kitu kiro bano allah bayogerako nti sawaun alayhim aanzartahum am lam tunzirhum la yuminun embera kubefaanagana obatiisiza oba tobatiisiza tebagenda kukkiriza guno muteeko gwaba bafunye obulungamu nibawulira kwebyo bikwata ku busiraamu nibategeera obusiraamu nibabugana abulijekitinga nibabugana bano allah bayogera ko wan nabwe kityo ogumuteeko ogwo kuya allah nakukomyawo nagenda kumuteeko ogwo kusatu mu bantu ge muteeko gwa bannanfuusi guno nno allah yagogera ko mu aya zisukka mu 12 songa bakiriza bogende ko mu ayati nyazoka bali abatakwenya kwenya abolwatu abalaga nti ffe tuli basiraamu allah nabogera ko mu ayati 2 bano yabogera ko mu aya zisukka mu 12 yabatwalira ddala okutuusa luyatuuka ku aya egamba nti ya ayyuhannaasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaquun ezo na ayati eziri emabiga tunatuuka ku aya eyo okuva ku aya eno etandika egamba nti wa minan nas may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin ezo na ayati eziri ya wakati ezoogera ku bannanfuusi ne uli allah yagamba yagamba nti wa minan nas mu bantu allah yategeeza bannanfuusi may yaqulu amanna billah omulabye tayogedde n'olulimirwe aget amanna billah kyekitegeeza wano agamat la ilaha illallah alagati yakiriza allah subhanahu wa ta'ala wa bil yawmil akhir alagati yakiriza n'olunaku lw'enkomerero owulidde nti ekigambo kina kifulumiza n'omumwa alagati may yaqulu yaqulu n'omumwa omagogedde la ilaha illallah omagogedde nti musiraamu omagogedde nti gwagala allah omagogedde gukiriza nabi sallallahu alayhi wasallam omagogedde naye omago kate gumala oyina okulivinga ekyo kyenyini nyini kyoyogedde you have to live it oyina okukiwangala nga kikulimu gwe n'okyembureesinga ne kibeera mu bulamu obwo n'olyoka obeera ng'ekyoyogedde ddala ddala kirina omugaso gy'oli bw'otakikola wuli ennamula allah bwe yagamba allah yagamba wa minan nas ne mu bantu من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين نمو أنا واتوانغا سيبا كيليزا الله نامي يو انتي سيبا سيلا الله نامي يو ايجو تبا غاما انتي با كيليزا الله نونا كلو ينكو ميريو
Awamu necho nga bacho gede. Wano Allah na atusomese sumiri soka. Nchi omuntu asobola okwogera ekigambo la ilaha illallah. Omuntu asobola okwogera ebigambo by'obukkiriza nga simukkiriza. Omuntu asobola okwogera ebigambo by'obusiraamu nga simusiraamu. Omuntu asobola okugamba la ilaha illallah nga simusiraamu. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhiri wa ma hum bimu'minin. Allah nagamu ayin lati yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Bogeze nnimi zaabwe ebitabali ku mitima. Urabi Allah kyagambye yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Ennimi zigamba busiraamu, ennimi zigamba la ilaha illallah, ennimi zigamba amanna billah, naye awamu n'ekyo omutima gwo guli ku birala. Allah ono atulaga ki? Atulaga nti obukkiriza obw'olulimi obutatuuka mu mutima tebubeera bukkiriza, kubeera kwenya kwenya. Kyava agamba nti yukhadi'una Allaha, balowooza nti bakwenya kwenya Allah. Walladhina amanu, n'abakkiriza. Wama yakhda'una illa anfusahum wama yashuurun. So nga bambi tebalina gwe bakwenya kwenya, okujja kuba bokka bekwenya kwenya bokka, bekwenya kwenya bokka. Bali mu kwebuzaabuza bo bokka bokka. Be batawadde bwongo bwabwe kitiibwa bo bennyini nnyini. Wa illa Allah amanyi bulungi bali mu mitima. Na bwe kityo Allah subhanahu wa ta'ala kyava ayogera mu ayati endala mpitulivu nga katuliza ekintu kino. Yalayogera ku bannanfusi mu ayati yagamba nti waliya'lama alladhina nafaku wa qila lahum ta'alaw qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lam qitala lattaba'nakum hum lilkufri yawma idhin aqrab minhum liliman yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun. Bogeze emimwa gyabwe ebitali mu mutima nga birabidde nti Allah subhanahu wa ta'ala amanyi bulungi bye bakweka. Wana Allah subhanahu wa ta'ala atulaze ensonga ennene yeeriwa nti omuntu okwogera ekintu ku lulimi nga tekiriyo ku mutima aba talina bukkiriza. Kasita ayogera ekigambo ky'obukkiriza n'olulimi nga mu mutima tekiriyo, omuntu otabeera mukkiriza. Kasita ayogera ekigambo la ilaha illallah, la ilaha kirina amakulu kitegeeza ki? Tewali kisinza mu butuufu okujjako Allah, ate ng'omutima gukyalina ebigali wansi w'ebitanda, omutima gukyagenda kubigwa, omutima gukyafuna ebizibu ne bugenda kumukyala empewozo kika zigufuweko, omutima gukyakkiriza mu bintu byonna ebimenyawo la ilaha illallah. Omuntu oyo taganyulwa, tagasibwa, tafuna mugaso mu kigambo kyayogera n'olulimi kye bayita la ilaha illallah. Era omuntu oyo tabeera musiraamu okutuusa nga ebyogerwa olulimi byebiri ku mutima. Bw'atabeera bw'atyo eno aya eba emuteebedde mu butereevu. Wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhiri wa ma hum bimu'minin. Mu bantu mulimu abagamba ntwakkiriza Allah n'olunaku lw'enkomerero naye nga sibakkiriza. Lwaki? Byakoma ku lulimi, omutima guli mu birala, guli mu birala. Akyalina obusiriko wa buli kika, embuzi ya lubaale w'eri ku luggya, ekyoto kya lubaale w'ekiri ewaka, wansi wa kitanda waliyo ebigali, yafuna enkaayana n'emuliraana we ez'ekibanja n'asimbayo akacupa musawo ke yamuwa, abaana abasandaga emisale egibakuuma gy'obugagga gy'obulungi egy'emikisa tebaluma misota, masha Allah bajjudde ziyirizi, sekotekaali mu lusuku akoteka matooke, entanga ziri mu miryango zitangira bizibu kuyingira mu nnyumba, obumooli bujjuddemu ambalagala, zipiro esalasajjamu obuyiriziyirizi, manepasi zirimu bino, masha Allah. Bino mutunuulira ng'ekigambo la ilaha illallah mu bulamu bwe kyakwekangira ku kamyaso. Kasaka myasa la ilaha illallah, la ilaha illallah, abatagayika la ilaha illallah, bannange abatagayika, abatagayika la ilaha illallah. Kyasigala kukoma ku ebyo, naye nti mu bulamu bwe kirina omugaso gwonna, alina engeri yonna gye kimweyolekako ku ye. Musingana ekigambo ekyo tekiri mu bulamu bwe. Na bwe kityo abalungi abakkiriza omulamwa guno gwennyini nnyini gwe tuliko, tugamba nti ekigambo la ilaha illallah kigaso oyo akyatula nga mu kukyatula akikkiriza n'omutima gwe, si kukkiriza ddoboozi, kukkiriza makulu ga ddoboozi.
amakuru geddoboze ku makuru ki tewali kisinze mu butuufu okujjako Allah. Kitegeeza ki? Kitegeeza kumenya byonna ebisinzibwa ebitali Allah n'obirangirirako olutalo nti bisinzibwa mu bukyamu n'okiyimirizawo nti esinzibwa mu butuufu ya Allah subhanahu wa ta'ala ikka. Ekyo nno bw'okikola ng'ofunye omugaso mu kigambo la ilaha illallah. Bw'otakola bw'otyo tolina ajawulo na musajja ayimiridde agamba nti bannange nasiibye ng'ate atudde ku suwaani kigere kya nvubu ali mu kulya katogo, nga bw'akasaba nasiibye nasiibye ng'ate ali mu kulya, buli muntu amulanga nti ogamba otya nti wasiibye ng'ate oli mu kulya, oli mu kulya togamba nti wasiibye, abangu n'abadde ki ali mu kulya ate agamba nti yasiibye. Owange osiiba mu masabo ate ogamba nti wali kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah. Oli mukusaba lubaale bugagga buganzi bukuumi mirembe, oli mukusalira majinni, oli mukusalira misingi, oli mukusalira zettanuru, oli mukusabira Allah subhanahu wa ta'ala, oli mukusaba bibo byabalongo, oli mugenda muntana yogeze mukyalo kulima kuntana zabafu ebadde byeso bitagulukuke, atoga matino tewali kisinzo mutufu okujjako Allah. Ekigambo kyoyogera kiri mu lusenyi lulala, nawe kyoli mukola kiri mu lusenyi lulala. Tolina ajja onoona ali mu kulya nga bw'agamba nti yasiibye yasiibye. Kigambo kyali mu kwogera kiraga kirala, nekyali mukola kiraga kirala. Oba okulaba omuntu ng'ali mu kufuyisa nga bw'agamba nti nyinawuzu nyinawuzu, subhanallah, oyinawuzu ate oli mu kufuyisa? Kisoboka? Oli mu kwebagala bintu bimenyawo la ilaha illallah. Kigambo kitegeeza ki la ilaha illallah? Kitegeeza tewali kisinzo mutuufu okujjako Allah. Ate gwe oli mukola ki? Ukyoli mukola oli mukumenya ekigambo ekyo, oli mukusinza Allah subhanahu wa ta'ala, bikwatagana okwanukula ntila tebikwatagana. Nabwe kito barakallahu fikum, omulamwa guno gwe mulamwa omusilamu yenna gw'ateekeddwa okubeera nga agutegeera bulungi agwekenneenya bulungi era biiznillahi subhanahu wa ta'ala awe nyininyini wetugenda okutandikira omulundi oguddako. Wafaqallahu aljamili ma yuhibbuhu wa yarda, walhamdulillahi rabbil alamin.